wa Josina Nkondo, kweya suza mundongo, ey, lavo mugongo, lumolinzi tira mundongo, ey, anainama, go go now, anainuka, baby now, hey, what is the Ugandan property? Elanga mbeda kwa wano Ugandan lifestyle, mbeda kwa wekumide kumitindo, chi echikwataka kuselebuo, nange Nina Roz mbeda kwa tovako. Kale, waliwe songa indaraja ya tukwateko, songa ya Daddy Andre, omukuru Ojambo Andre, no mwana omuwala Nina Ankunda, wago mita Nina Roz, bano, ebigambo bitinga nanti, bali mukwawukana, oluvannyuma lw'emyezi mukaaga, nga bakamala okugattibwa. Ekisoka kya byonna, bino ye information gye nafunye about these people. Abagamba nti bagenda kwawukana. Bebe kasi bituufu. Omuzanyo gw'abantu guli mu stanti. Okusaba information yinafunye. Walo stanti ezanyibwa wakati w'abantu. Ojambo oba Daddy Andre mulungi mu kusanya stanti sezo. Nasobola okwanga kwasaganya ebintu. Abamu alese emboozi ng'egamba nti Nina ayina omuvubuka ow'ebweru. Kituufu, boyfriend wa Nina ow'ebweru namuwulirako. We nanyumyako ne Nina Roz emabegako. Yangamba ayina omusajja we naye abeera bweru. Kati omusajja gwe bakomezaawo mu picture. Ndi alimu kuchangalanya bufumbo bwabano obwokitegera of which is not true ojja kubuza abizibu ojja bela stagana atoberengo labo obukabuka funo omu gambe ngenda bela live ku live gana lifestyle nze yenkolera obereko tovako todda ate kuchusa chuso ojja bubula direction ochegera so inze nonda team nenjikirizamu sifudde yo yambala kigwani ovawa waliwe nsonga lwacho ze maso gange. Waliwo ensonga lwaki Katonda abakulese mu maaso gange era mba nnyina kukozesa n'okufunamu ekyo kye mbanjagala. Olinakyo ngambye nti wayimba akayimba kali kolomya banno. Gaagala nnyo by the way. Walimu okwana ebiseera ebyo. Yeah. Waliwo kye nali mpitamu era nga kyekyo. Ng'ali bulaaya akulumya. Yeah. Yakati byaggwawo ebyo. Owange. Oyagala okumanya kyoba ndi mu relationship. Kale, gy'olimu. Sigenda kyogera right now naye nga ndi musanyufu ng'omwana omuwala I'm happy nkyegendereza okuba nga nkyayatula ebigambo ebimu kozi nkyabyetegereza nange sibimanyi I'm not perfect yes so abayimbi mwakulawo mwakulawo for now ndi happy okay specifically nga tumala tunatumaliza interview eno just in a flash music ozikubye nyimba tuzilabyeko Bananga, bantu badarenas, ba sponsors ba show eno. Munjagala, mwebale nnyo bambi, mwebali eddala, bwe nali nammwe, nze simanyi, kayimba kayimba, n'enkoma nawo ne mujja. Then, ekirala kye mutategedde mu nsonga za Daddy Andre ne Nina Roz, waliwo omuwala gwe bayita Shakira Shakira. Shakira Shakira n'awulira nga kayimba we kamu ke yayimba ne Palaso, emabega kaawo. Shakira Shakira ava UK. Mukubanga ava UK abadenga ayagala kukuba ku kufuna breakthrough wa na Uganda era bayina oluyimba lwebateekateeka anytime walo nyimba zagenda okufuluma Daddy Andre ye stand ye mulaba zanyi eyo esobola okubanga esaasaana ndenge byokwawukana byabano si bituufu just banoonya mawulire na kufuna attention basobola okubanga batu oluyimba era emboozi oziwulira mbu Daddy Andre naye ayina ali seeti okubako omuwala omulala gwayanjula Omwana gwe bagenze okugamba gwagenda okwanjula oyo Shakira Shakira ekitali kituufu. Shakira Shakira ayinamu ku ssente era yakute ba Daddy Andre bano n'abateekamu akasente bafune music collabs ezigenda okujja management yiyo omwali yagala omwali afuke w'amaanyi mu industry wano naye ew'okuyita wadde wabuze nga balina kunoonya bintu bazanyazanya to make sure nti batukwata obujega nga bona ba Dax Katero ne momu awo bayina ebizibu by'owebiri naye ono Daddy Andre ne munne it is just a play kibali mu kutuzanyako. Ebyokwawukana tebina wakubaayo nina akatono. Owo kitegera. Kubanga kapo y'abano ate bakolera nnyo nga bali bombi. Zani nga bali omu omu. Nina Roz n'ageza ava ku Andre okugwa kwe okutandikira. Kabeera Andre asituse nnyo. Nina Roz, in fact, Nina Roz ensero gifunamu. Nina Roz asituse nnyo ebiseera ebyalina Andre kati. Bw'ata Andre yayinza okuddayo Nina Roz omukadde. Owo kitegera. So this is just a stand. Kazanyo kazanyibwa buzanyibwa. Waliwo game ezanyibira mugenda kulya munaku ezijjawo nga akayimba akaze akapya wakati wa Daddy Andre n'ono omuwala Shakira Shakira wa UK ayagala okutandika okupenetratinga music industry. Shakira Shakira abadde for some good time
Nainga ayimba wa dukoba management wati atenga senta hazina Nainga umukisa kukita mteguna wa kutuka. So, abo bitumibili, ebi abano, tembiroza hako nyonti ya teba gena kwa wakona tipinda wakubayo Jesse bachele nisonga ziba marize za start. Singoma ni Ugandan industry, getambulia conflicts. Awetuli, ze wa Emmanuel. Iwa dressi na nkondo, kweya suza mundongo, ey, lavo mugongo, lumoli nzitira mundongo, ey, anainama, go go now, anainuka, baby now, hey, what is the Ugandan property? Elanga mbeda kwa wano Ugandan lifestyle, mbeda kwa wekumile kumitindo, chi echi kwa ataka kuselebuo, nange Nina Roz mbeda kwa, tovako.